embera bweto bweri kati mukadde kano ekitende ku St. Mary's olengera buli wamu waliwo bulu ye kale ya bulu anti ne bulemezi ne bulemezi yambala bulemezi yambala bulu ne white ha baba ili stand yene yene kusomero Buweekula lina bulu ne white embera bweto bweri ku St. Mary's ekitende atanagenda osubwa sibanyo bona asanga yentebe omukuru isa sebufu atugayi ndiye abadde wagenda ne bwarabye ka analysis kano na ticket najigaba akayi kasigali mudiro BBSKATI ajira abeli ku lutimbe gagadi buli chimwaga tujja chimuntu sa ku isa sebufu tukula msiza akonyo we balo kubanti kuoli ne mukuru mpere Steven kale tuyanzege abwana bobu kagirenga tutwala mu bigena maso atena fe tujja kuberanga tukomawo okwetegekera mpiro ogwo ogwa bulemezi ne maokutagwa mnanga atadeko BBS Telefina atuchali ne banafa ba Airtel abanafe aba Centenary Bank banafa ba United abanafe aba Majestic Brand CBS emanduso atera ne CBS eyobujaja atera kuntiko abyo byonna BBS Telefina katuje katugira atulabigira maso. Senkuru, which one would defeat?